Wanjisibu kakati bino kyetuliko wano kwe kulaba nga olwaliyo tuli mu nnimiro zaffe eza FB Plus nga tuli mu kubanga kati obudde ebiseera ebisinga bakanyama bamanyi nti tubeera mu kulisa ku mabaala mu bifo ebisanyukirwamu ate nti ffe tetukola twagala kulaga ensi nti ffe tukola bakanyama tuli basajja bakozi. Kakati twagala naddala waliwo omulanga gwe bayita nti enkumbi terimba tuli kumulamwa ogwo okulaba nti enkumbi terimba. So ensonga lwaki tuli wano ffe nga aba FB Plus twewaayo okulaba nga tulaga eggwanga nti kanyama byebadde batumanyiddemu nti tuli bamenyi b'amateeka ffe tuwekalakasa ffe tutaba mu byokumenya amayumba g'abantu emyaka gino nti guno omulembe nti si bwe kiri twenyigira nnyo mu kukola kati tuli bakozi. FB Plus tuli more than 100 tusukka mu 100 bamemba abali registered naye nga era ssaawa zino tukyasomesa abavubuka abatukyaba mobilizing kulaba nga bajja mu kibiina batwegattako kubanga ffe tugenda kubanga bakanyama abalala tuwesiba nnyo ku bukozi. Tuli ku nnyingo 3: security and mobilization and development zinnyongezo. So twagala okulaba nga zonna tuzituukiriza kubanga tuli kibiina kya babouncer tulina okubanga tukola nga ogw'abakanyama nga bwe gubeera ogw'abakanyama nga bwe gubeera then nga tutuukiriza ne security n'enkulaba nga tukulaakulana abavubuka tubakulaakulanya ne okulaba nga ate tubakubiriza okuba nga tebenyigira mu mbeera ya bumenyi bw'amateeka. Ensonga lwaki tusomesa abavubuka olumala obasomesa then ffe bennyini twekuleetingirawo emirimu tweterawo emirimu okulaba nga tetubeera aido esebo. Atwala yenze kennyini amannya nze Bukenya Tanka chairman wa Falcon Bouncers Plus oba FB Plus Limited, Falcon Bouncers Plus Limited oba mu bufunze FB Plus esebo. Ekibiina kino zaali nsonga bbiri. Ensonga ezisooka bakanyama twali tukozesebwa kubanga oli bwakulaba nga okoze amaanyi olina akanyama asobola okukozesa obumenyi bw'amateeka kubanga gwoba osobola. Kati awo twasobola nasobola okugamba nti tusobola okukozesa amaanyi gaffe okulaba nga twekulaakulanya ate nga bwe tukuuma n'abantu n'ebyabwe. Ensonga ey'okubiri bannaffe nina mukwano gwange omwana oli yannuma bamuyita Paatu yafiira oba incidents wajuliako ettaka ery'eggomba abalaalo abakuba bakanyama eggomba n'omwana oyo yali munnaffe Paatu. So awo twasize ntugamba katulage eggwanga katusomese bakanyama tukoye bannaffe okufiiranga mu nsonga ze batamanyi ne okusibwa naddala ebyobufuzi. Bannaffe bali mu makomera bavundira mu makomera naye nga lodi nabo tebalina musango ne justice butamanya tebafunye kumanyisibwa naye kati ffe tuvuddeyo tubalage nti kanyama olina kukola ki tolina kubanga wokuba okozemu omubiri kutulugunya kyalo gwe olina okukuuma ekyalo gwe security esookerwako ku kyalo then government neryoka eddako esebo. FB Plus tukola emirimu gyonna egyo nga tukugambye nti tukuuma ku bivulu ate tulima basically tusinga kusinzira nnyo mu kulima mu kukola kubanga watyanga emirimu gy'okukuuma tegiriiwo olowooza kanyama balina kukola ki. Biseera ebisinga twakizuula nti bagenda kusabiriza nakubba naye bwe tulaba nga emirimu gy'okukuuma ku mabbala oluusi tegiriiwo tudda mu nnimiro. Kati olaba ono kasooli oli yenna kasooli n'ebijanjaalo ne muwogo. So awo tusobola okuyitawo okufuna ssente kubanga ayesebo gambala sebo tukulabye ng'oli bize mu nnimiro ogenda ofuuyira ebibala ebirime ebyenjawulo motive ogijjawo ey'okulaba nga ate nawe gatamu balimi bano aba FB Plus. Bano aba FB Plus munaase nnyo okugamba kino amanya ngamba Muteegesa Franco era n'omukulu eyateekamu kino kirowoozo bamuyita Tanka Bukenya Tanka erinnya lyemumanyiko naye erimu sirimanyi naye nga mbadde mbasaba
bakanyama bonna gye bali bonna muve mu by'okusabiriza kati saawa zino yakukola kati ffe tuli mu kulima kati twadda mu kulima nze Gesa nali muyaye naye kati ne mu kulima kati bonna bali bamanyi byenkola bino biki byonna kati bikyusaamu kati era n'abagaga abaliyo bonna bonna mutuwe emirimu kye mbadde mbasaba kyokka era abansazisa ino nga ne mu kufuuyira bintu byange wano tuli ewona natukola emirimu mingi nnyo kati giri ewona n'ennimiro nnene si wano wokka ekyo mbadde mbasaba kyo ne federation baba obuwumbi busatu bagenda bongera sente endala ndoza obuwumbi nga 5 nga federation mwenga babawusa ba FB plus sente ezo bwe muzifuna muyinza zikozesa ki oba muzisasanya mutya nga aba FB plus kye mbadde nsaba saa zino obuwumbi ne batuwa obuwumbi ne bakabakamu njagala kuba na bene bonna tulina bonna bakanyama bonna abasinga bakama bakanyama aga ana tufuna awantu tubazimbire buli omu abenga ne babawo n'omuzigo gumu nga yeggulira kiba ky'amaanyi aba n'amaanyi mangi nga yeggulira nga nze saawa zino nze Kanyama Egesa nze neggulira teri bankonkona na bivaako ebyo mission kuva mu pangisa n'omwana abeere bulungi ne mutabani we naye yeyagale sibisaabira okubeera nga obeera nga opangisa ogenda kukola emukola 5,000 ebyo tebikyali makulu ate muli makulu tewena sente wadde bakanyama basigaa bonna nabakadde basabiriza busabiriza ukanyama ow'amaanyi gw'osabiriza kana akasajja kagazi katunze obutungulu kadonze bunyanya mangada ng'omusabiriza mwe mpayo omutwalo mpayo emitwalo 5 kanyama ng'olina amaanyi osobola nakakuba nakakutuka nakagwa jangu olime okungole nze nabivaako dde banaye sikyabira nyo mabbaala banaye mu nsonyi bagamba ekyo bakanyama mwe naabamba sikyasirane gwe nkuuma naawe ompe sente meka ompe meka nakuuma kuva 2 meka nkuuma abantu bayiva ne bonna baafa bonna nkumi bonna baweddewo bafudde baweddewo kati nsigaye nga nkuumaani sikyagala kuma mundu yena kati kanyama saa zino kati nga gwe munamawulire ng'ojja oŋŋambe mbe nkuume emitwalo 10 ogende ofuke nkukuume nze nga nindi w'amaanyi kilo 5 nze nsitula lungambe mbe nze nkukuume nzire ne mukazi we mukazi wange ogenda omukuma agenze mutoyi sikyabikola ebyo no sense kasaazi ne mukulima mission kulima era kyengamba muziyi president kyemusaba kyokka oba mutabani waze naye ffe tugenda kulima paka kuwira bubi paka gwenga Kanyama government oyagala ekuyamba etya era walitaze government nekuyamba etya saawa zino kyenjaga government enyambe enyongera etwongera bongezi ne gundi yaffe sente zokka ase twongera sente tuna kye tumwagaza ate twagala baye bonna badde babondi abandi bonna bajje batwegatteko just sente capital hasa batuwa capital hasa zino tulinawo yika zaffe 6 ne batwongera yika 12 tuba n'amaanyi ono tulinawo yika 6 kati wenjogera kati yika 8 kati bayongera yika 8 bayizaawe eri wansi eri wali ebijanjaalo neeno tukyagenda mu maaso lwaki tubeera wala kyetwagala batuyambe batuwe n'emmotoka eba naatuwa emmotoka ezinatutambuza netunagenda Kotido okulima Kotido tujja kugenda batuwe emmotoka zoka tibakimala tujja kulima batuwe ebirime batuwe kino okulonda tulonda okuba munaye sijagendere wansi obudde bugenze waliyo ebisoto bingi ninaye embizi zaffe ziri eyo ente ziri eyo embuzi ziri eyo nesijja balaganyo bingi mujja kuŋŋamba nti musajja gwe gonna sente tukwongereza ki ne twagala bwagazi bannaye mutusoosowaze ate tujje n'abaye ku kkubo abadde bakuba abantu bonna nze kamagambe kino nze nali kibanda naye nabivaamu ka ne boonenya ku kigere nseka busese ngamba tabannono babadde nze Egesa gwe noonya erinnya libayita Egesa ne Kampala n'abali mu America abamanyi bagamba Egesa muzibu kyembadde mbasaba ebyange si ebyo bimala omusajja omusaami webusya jambo amanya gange bampita Nakate Justine Omisirayiri omugavana Nansana Kawuwa zone yesebo yesebo kati izo okubeera nga ndi mukyala ali mu Bakanyama nkyenyumirizaamu kuba nkyagala nasisinkana mwami Tanka ekyamaani waffe mu Falcon Bouncer Plus Limited Uganda nga bakola omulimu gw'Abakanyama ne mugamba Bakanyama siganye obayisa bulungi obasomesa naye
kyetaaga tuteekemu counseling. Bakanyama abo tubakansolinge okuva mu mize emibi gye bakola. N'ekirala tufune n'abavubuka eyo ebbali nga tubasomesa ne batwegattako. Naye ng'omuvubuka okwegattako olina sooka musomesa n'omukyusa. Kati nze mu bakanyama ndi wa counseling, nkansolinga abo abaana. Yes, sir. Okubeegattako gye mpangaalira nina abavubuka bendaba be nalabanga mu butuufu nga tebansanyusa nganze maama, nga bakozesa ebidagaladagala okugeza enjaga, bali akakoola kano ke bayita amayirungi oba okamanyi, bigiji bamumala mu maduuka, obudde bwabwe nga babumala mu kaguruupu kulya mayirungi, kulya kunuusa njaga eyo oba ogimanyi, mafuta ganyonya ago, ekituufu nga tebakola. Kati nze nensalawo nti bano bakanyama we mbayingiramu, nze ogwakanyama sigusobola, naye nsobola osomesa abavubuka ne bakyuka ne bagasa eggwanga lyaffe nga bavudde mu mbeereza ez'obuyaaye. Essebo nze mbakanyama, essebo nze mbakanyama nsomesa busomesa, era tukuba firudi ne tutambula n'abasajja bano nga obalaba n'abavubuka, ne tugenda mu ghetto ne tusangayo abavubuka ne tubasomesa ne tubakyusa ne badda ku sayidi yaffe. Era n'ekirala ekyasinga okunnyingiza mu bakanyama bano okusomesa abavubuka bano, abavubuka sayizi okuva ku myaka 18 ogenda waggulu okutuuka ku myaka 35 bakyawa gavumenti yaffe eriko. Kati ate nga nze muli kwenkulidde empadde emirembe n'esalawo ne ngamba kati kennyingidde mu bano bakanyama kansomesa abavubuka bano bayiga okukola. Bwe banayiga okukola bajja kyuka baagale gavumenti yaffe eriko. Ate nga bakyuka ne bagala gavumenti yaffe eriko, obulamu bw'abavubuka butambula. Era n'okuba nti baggwamu essuubi tebalina mirimu gye bakola, kati ffe nga tuli bakozi tusobola obbakansolinga ne bakyuka ne badda ku sayidi yaffe ne tubaana emirimu egy'okukola ng'era emirimu gye tulina essaawa zino. Ffe emirimu gyaffe gye tulina tuli balimi. Lwakuba nti tulimira wala. Ffe abasinga tuwangalira mu kibuga naye ennimiro zaffe ziri eno ewala mu byalo, olw'ensonga nti eno mu byalo gy'osanga ettaka eddene n'osobola oddipangisa ku ssente entono n'olirimako n'ofunamu ssente. Essebo ffe ba FB Plus tusangibwa we tutuula ekitebe kyaffe tuli ku Jagalanda Emmengo. Essebo ebigambo ebisembayo eri andaba abavubuka bano kati essaawa zino tuyina bangi, kuba essaawa zino tuweza abavubuka nga 8. Naye abavubuka bano kati nganze omusomesa bwe mbasomesa ne mbajja eri mu ghetto mba njagala ne mbayigiriza okukola. Kati obba oyigiriza okukola obuzibu bw'ensanga entambula. Kati bwe tuba tujja eno tupangisa emmotoka etuleeta eno nga guruupu, naye kati ffenna okuggwayo tuba twetaagisa drone nga 6. Ate ssente ze tutakola ki? Tutaaga obuyambi bw'emmotoka. N'ekirala abavubuka